Mbaniriza nnyo bantu bange olwaleero mu vidiyo yaffe ya leero. Mugamba mutyeyo kansubire muli bulungi mwenna gye mumpagirira nsiima aba USA, aba Uganda, aba Canada, aba Turkey, aba China, mbatumiddeko mwenna ne ab'omu UAE, Saudi Arabia, Oman, yonna gy'oli ne wemba simenye ensi gy'olimu. Just know bw'oba ojja n'olaba vidiyo yange obeera ompagidde era oba olina ky'oyongedde ku channel yaffe eno. Olwaleero njagala kusomesa ku infections eziruma abakyala ze twandiyise UTIs. Sigambye STIs, ngambye UTIs. Urinary transmitted diseases. Nti zino tuzifuna ebiseera ebisinga nga tuzijja mu kubeera nti twambala empale nkyafu. Obukyafu, oba ngamba obukyafu. Omukyala n'obeera ng'osobola okwambala empale ennaku bbiri. Zo leero sizze kusomesa ku biki ebizireeta. Ejja kuba vidiyo ndala. Olwaleero njagala kusomesa ku ngeri gye tugenda okwejjanjaba kuba nina viewer wange oba nina subscriber eyansabye okukola vidiyo ku nsonga eno. So munzikirize nkole vidiyo eno nga njagala kusomesa engeri nnyingi nnyo ze tusobola okwejjanjabamu endwadde zino. Nga tuyita mu ddwaliro, nga tukozesa herbs, nga tukozesa ebintu ebiri mu ffumbiro kye twandiyise home remedies. Naye olwaleero njagala kusomesa ku aloe vera oba kye twandiyise ekyigaji n'amazzi. Ebintu bibiri byokka. Gwe ng'oli eyo ng'omanyi nti olina infections zikusumbuwa. Nga wooli omanyi tisobola genda mu ddwaliro. For example, abaana abakola mu biyumba. Nti okimanyi tisobola genda mu ddwaliro sifuna off nkola 24 like oba tokola 24 hours naye engeri gy'oba tofuluma oba oli awo ng'oli stuck. Ate ng'oluusi ne boosi wo muzibu nti ne bw'onaamugamba oba n'obw'onaamunnyonnyola nti muna nina kinfection ekinnuma tajja bitegeera. Talina kyagenda kuyamba. Osobola otya okwejjanjaba okutuuka bw'olidde ewaka ne wejjanjaba. Ne bw'oba nga wooli osobola ofuluma, ne bw'oba nga wooli osobola accessing eddwaliro. Kino kyangu nnyo osobola sitira okwejjanjaba nga te bw'okozesa n'eddagala eddala. Tusooka twogere ku mazzi. Amazzi gano ge mulaba gayamba nnyo omukyala alina infection oba gayamba omukyala obutafuna infections zino. Buli bw'onywa amazzi making sure nti ekitini ennyo ekipimo ky'amazzi g'onywa olunaku onywa liita 2 okudda waggulu. W'oba onywedde matini onywedde liita 2 per day. Kye kitini ennyo ky'osobola okonsuma nga kale let me say 1 litre per day. Ng'omanyi nti waliwo omuntu ali eyo ng'asobola okumala olunaku nga tanywedde yadde n'ekitundu kya liita y'amazzi olunaku. Naye nga waali. Which is not good for your health. Making sure nti onywa amazzi mu bungi nga bw'osobola. Gy'okoma okufuka, gy'okoma okweyoza, batugamba nti emmana yeeyoza yokka. Gy'okoma okufuka, gy'okoma ofulumya obukyafu obukulimu. Mbuuza otya? Kubanga omuntu bw'aba mulwadde ng'alina infection n'ajja n'asitame wantu n'afukawo oba n'atuula ku toyi n'afuka. Ne bw'agiflashinga gwe n'ojja n'ogituulako. Olubugumu luli luba lukyaliwo. Okimanyi nti infections ezo zikwata. Kitegeeza omusulo gwafulumya gulimu infections. Era n'ebiseera ebisinga babeera bakebera infections ezo eza UTIs bakebeera mu musulo. Yes, bakebeera ne mu musaayi naye bakebeerako ne mu musulo. So awo wenkugambira nti omuntu eyettanidde nnyo okunywa amazzi oba omuntu eyeekwasizza okunywa amazzi n'akiteeka ku to-do list ye eya buli lunaku. Ng'okimanyi nti mu rutini yange y'olunaku nina okunywa egilasi zange ez'amazzi 6 oba 8 ate nga za mugaso. Ate wekiba nga kiri possible osobola okunywa amazzi agabuguma mwewale nnyo okozesa amazzi agabuguma ennyo. I mean agannyogoga ennyo. Amazzi ga fridge si malungi. Bw'oba osobola okunywa amazzi agabuguma kiba kirungi nnyo kubanga agalimu ebbugumu gagenda kuyamba okweyoza mu lubuto, okwoyoza munnabunyaayo n'okubeera ng'osobola okufuka buli ssaawa. Omukyala olina okufuka amazzi nga meeru. Awo bw'oba ofuka omusulo nga mweru manya nti gwe onywa amazzi agamala. Naye omuntu bw'oba ofuka omusulo ogwa yero amazzi go geetaaga okwekenneenya. Then eddagala lyaffe eryokubiri egenda kubeera aloe vera oba kye twandiyise ekigaji nga bwe nabagambye. Ekigaji kino kyolaba kituyamba nnyo era kirina emigaso mingi ku mibiri gyaffe, ku bakyala ne ku baami. Tusobola tutya okukozesa ekigaji okwejjanjaba? Ogenda kukwata kye bandiyise aloe vera leaf oba ekikoola ky'ekigaji. Okisale bulungi nnyo, omala okukisala okiteeke ewantu ng'okitunuza wansi. Okireke kitonyolokoke kiveemu ago amazzi. Waliwo oluzi lwa green olwo lubeera mu kigaji. Lwe lukireetera oluusi okukaawa. Katwagala kisooka kikutonnyolokoke olugundi oluveemu. Bwe lumala okuvaamu
kwata ekigaji kyaffe kisaleko ka piece. Osobola okusalawo nti kankikole kikola kyange kyonna nkisitowalinga mu fridge oba ogiyina si freezer wabula fridge oba osobola kisitowalinga wantu nga wanyogoga bulungi but I would prefer fridge. Awo osobola kisitowalinga mu fridge kisobola okukolayo ennaku zo nga 7 nga tekyonoonese. Nawe oba tolina fridge nkurekomendinga okukikola nti ogenda kikozesa leero n'enkya n'okola ekirala leero n'enkya n'okola ekirala. So osobola otya okwejjanjaba bw'omala okukinyulula mu amazzi gali genjogeddeko amazzi ago gali toxic kyova tugajjamu oba si malungi. Bwe tumala kisale kyozeeko bulungi osobola okusalawo kisulako mu mazzi ne kimalamu ebbanga eddakiika nga 5 ku 15 n'okijjamu oba 15 ku 5 n'okijjamu. Bw'omala kiwaate oba kisalemu wakati olaba oluntu olwo olulimu luggeero ngenda kuterawo ebifaananyi ogenda kupoolaba ebifaanana geero oyo gwe twagalamu. Ekigaji ekyo bw'okikwata okijjamu geero bw'omala okujjamu geero waakyo oba ekyo ekintu ekirimu kyolabamu ekyeru okiblendinga bw'oba olina blender. Bw'oba tolina blender osobola okukozesa akambe ng'okisala ngenda kubeera nkulaga wano eno engeri gy'osobola okukikolamu. Osobola okukozesa akambe ng'okisala n'okikolokota bulungi nnyo. Bw'omala okukikolokota n'ojjamu oluntu olwo lwenjagalamu oba geero oyo gwenjagalamu gwenjogeddeko. Geero oyo gw'okozesa n'osiiga wansi mu bukyala bwo. Ekigaji kirungi tulina okubeera nakyo kirina okubeera ku bintu omukyala byalina okubeera nabyo nti ne bw'oba tolina infection osobola kiteekayo just okitegeera just for just. So just to be on the safe side kubanga tukimanyi nti tugenda mu bifo ebiri public ne bw'oba toilet y'awaka unless ng'ogikozesa wekka naddala zino ze tutuulako ate oba essamwako eri kalekaleko naye zino ze tutuulako nfu nnyo. Kitegeera omuntu agivaako na flash nga naawe oyagala fuka n'oyingira. Leero ffe abakozesa public toilets gye tuba tuzungidde tuli ku risk nnene. So ekigaji kiba kijja kuyambako okujjanjaba infections zo. Osobola okukyesiiga ku makya n'olweggulo oba osobola okusalawo okukyesiigayo ku makya kokka oba ekiro ng'ogenda okwebaka n'okisiiga mu nnabunyaayo. Teweetaaga na kisonseka munda okisiiga kungulu bw'oti ku mimwa gy'emmana bulungi nnyo. Osobola okuwenjulako oti n'ojja osigamenti siga ku nfuli. Osobola okuwenjula enfuli zo bw'oti bulungi nnyo n'okwata olugalo n'oteeka n'olunnyika mu geero waffe n'osiigayo bulungi nnyo. Then nekigwa n'oyambala empale yaffe n'enkya ne luli. Osobola okikolera wiiki 2 oba mu nnaku 7 ezisooka ojja kuba olabyewo enjawulo. Bw'oba tulabyewo enjawulo si musango kino kibagamba buli lunaku nti eddagala erinkolera liyinza obutakolera mulala ate n'omulala erimukolera liyinza obutankolera. So you move on n'onoonya ekintu ekyekisobola okujjanjaba. Nja kuba nkolayo videos endala naye kino kyenjagadde kuba nti kino kiri accessible nti omuntu ne woba nga toli mu nsi ya Uganda ne wano mu UAE weekiri ne woba tuli mu UAE ne woba oli America osobola okifuna. Osobola okugenda mu grocery store oba mu store eza herbs ezitunda herbs n'okifuna oba osobola n'okiodalinga online ne bakikuleetera ate nga kiri healthy ate nga kiri kwalaali n'obeera ng'osobola okukufunamu ky'oyagala. Munzikirize nkome wano mbadde bawuza balungi temujjanga okwo mwekuumireko. Omukama abankuumira abampira kye musinga okwagala. Gwe wenna ali eyo nga oyina kyoyagala okumanya oba oyina kyeweebuuza osobola okinteera mu comment section. Mba nkola video kiba kyetaagisa video. Bwekiba tekyetaagisa video era mba nkuddiramu awo mba sikuzeemu osobola okunteerera ku video endala. Mba nja kulaba eyo notification oba mba nja kulaba comment yo nkuddemu. Omukama abankuumire temujjanga okwo. Temwerabira subscribinga ku likinga n'okusharinga video yaffe eno. Musharinge tomanya ani g'oyamba tomanye kikyayitamu. I love you. Yeah.